and lifestyle. Amanya zesega amulishi. Zero musamu zire mchenda mukaga. Nkaga munana tanu mubiri. Enambe yeri wansa oku screen. Jo itako goe na agalo kusala. Omubiri. Nawe agalo kujanjabibwa obulwadde obwa ulcers. N'osobola okufuna treatment bulungi nnyo n'obugobera ddala kuba kati ulcers zifuuse obuzibu kuli bantu 10 b'osanga osanga ka abantu mukaaga abalina obulwadde obwa ulcers naye nga basinga obungi tebakimanyi nti nno bazirina obulwadde obwo buleetebwa bacteria gye bayita H. pylori oba nayo munda ng'ekulya nga tokimanyi neekulya nga tokimanyi ati bagenda ne bakebera oba tebakeberanga abantu basinga bategera obulwadde obwo ng'amaze funa signs nola bw'olinga olubuto lutandisa omuluma wano wansi okiwulira bulungi kaba kawuka akaluma ekyenda okafuna n'otamanya nti okafunye akasirimu anti kamala ne kaleeta signs akasirimu osobola okulaba signs nga wayiseewo emyezi esatu kuba kyebagamba Neka na kausa muganda wangi. Osano uliye chito kuchukunyola notamanya nti ausa zita andiso kulia kitinga. Osano malana wu mwaka mudamba. Ngatuma nito kure dobulina. Ngiro ina. Olokuwa gwali rambude. Onyue rambude. Noro oza antichikola. Kupaka tijukira. Waluwa abantu abamu. Ngari rambude. Yes, fine. Shitegira. Nemu kuli rambude. Ate. Ngari ya wanywa. Omuntu ino at least ko omalo okulya isewe dakika makumi ameka. Abiri kwasa tu oli okonyo amachi. Amazizo bwe chokunywe chinga. Nyizo okunywe. Byonna tebiba birungi. Chai. Tebiba birungi ze nkubulidde. Okifuna. Kuba jukira ziri enzymes ezigire mmere. Okifuna bulungi nnyo. Zirina okulya kitinga nga ziri ku kintu ekikalu. Kati olidde oyasa nyotandisa okugaya inza emziziyise zize ate noziwoza n'amazzi emmere ebegenda gira bulungi ate ekyokya tegaba mazzi obogera dda kirye so byebyo naye okulaba ongoba onumba gyendi ewa musaize esaize yo nzija naye nyinza obutakutuuka Nizo buta kutu. Ndeteri kalungi. Sancho nunayo. Njagadde umanyina salamu ku mubiri. Abantu bagamba nti tona tuko kusezi je tukola je. Je twagala. Nze nali ntuse kujenjagala. Bonga sina tuka kujiba kola je. Bagala eriwa. Nze yeno je ndi mukati. Eramba gamba je ndi munjirimu. Kati ogendera kubbo. Atoba che bagala. Icho bakivabo. Waluwa abantu bire sunaga. Wona salanga nange nkola je. Kati walaga ku kati embarazeko nsaze atunda yote byajusa kusaize yote obu musango kuba kwanga kale nolwe nsonge eyo bajombire nnyo ntekateke eyo obadde we uleda gali abo sali loze mbozi yetu badde ko ujulide ero inacho yize ebadde wa jetu nyumizanga tunajja wano eriwa Eri ibadde mu practical. Mbadde maye bintu bio of air. Ebi air ni biwa nga ente byanja ko. Kati zikiza ko zimbuze ku bantu. Abantu ogenda babuza. Kasta omalo kungamba. Omwami Kyeswa. Bena ne Grace. Ebintu ebi wabira babulungi nnyo. Mudda kikeemu ngobuza ku balabi. Tandikirawo otubulira omuntu wakola sente lwaki abachara bomba mulemeso okweyagala n'okulya kuzize. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam. Mwebale kugoberera nze salimasi. Kansubire muli bulungi njera kye kisinga okuba ekirungi abalina obukosefu n'obuzibu Allah bibamalire. Kakati mu mbeera y'abantu abafuna ku sente abachara ne bafuukira ekirala oba ekizibu muli ebintu bisera bisinga bibaawo olw'ensonga nti abantu abasinga bakyagala okukibeerawo nakyo. Era ensonga lwaki abantu bamubali zootinga okugenda ku nguudo. Nti olw'okuba talina ssente za kulabirira mukyala oba kubeera n'abakyala basukka mu omu. Asalo n'agamba kambeere ne mukyala wange omu then n'agenda ne kuki.
Njaga loteleze muko. Sibu taba na sente. Wawule dini jari munga temu kiliza. Ache dini waba jagende. Ndeko seza neku lukuduta jagenda. Na ye, olobu taba na sente. Ngatenga uli ya chiria achagala. Asalo na gamba kambele ni mchala wangu. Ila na mungu wa inasenda inakuwa na achara wabili. Ati nzija. Nafuna wamuteka. Daeni, wamalu muteke waka. Na yambala na agenda ngane kukubo. Na yongeza kumuchara we waka. Oyo yata inachi. Sente. Kakati ya ina sente ye chakola. Nti aino mchala wano. Nabela no mchala umulala wano. Bate lukubanga aina kwa ya zimbira. Amaka. Nabela ne wapangi siza babili wabameka. Then ya tenga ayongereza kona wala balu ndelele bali bali. Oyo ya ina sente. Oyo ya ina chi. Sente. Bona wabamu. Abamu. Sibo na. Enangana wano. Sibu ya ina sente ti chakola. Songa chitufu chidi nti. Toyina kubanga okole ekyo olw'okuba embeera kubanga ekyamazima ebintu ebimu Katonda byasinga okubanga atwewaza ate nga bye bisinga okubanga binyuma bwe bwenzi. Sali bwenzi bunyuma? Teri muntu atayagala kuyinda. Nawe? Nange nali kyagala. Yes. Omutima gwe Katonda yakukola ate. Nali kyagadde naye olw'okuba nti dini tezikiriza yesogala kinkyerekere. Teri mtu atayagala bwenzi, obwenzi bunyuma. Sali wani ya gado kwenda. Yes. Nalicha gade. Kubanga chinyuma. Na ye. Eh? Oluo kati chinyuma chite gorotia. Oluo kuwa. Ntimuna ngo soka nuweno gambu tufuka tonde ya ntonda wabaya chingana. Nwa chinze nchikora. Oteke otanti bunyuma. No, okuteke nanti bunyuma. Yesonga lwacho solo kulabo mchala no gamba. Omuchalo yomulungi. Otegero tanti bunyuma. Antu kutiliza. Osoro kulaba omuchalo yomulungi. Omuchalo yomulungi. Era singa mbade nobu sozi. Nali mugase kugwenina. Techika kasa kubanti buba bunyuma. Antu kutiliza. Kubanga saito sobola kunda gao. Lumonde. Uli ya bunyi. Wembasi namuli yako. Osoro gamba. Lumondo ya uma. Kambubuzi. Neno chizu nanti muuta. Waliwe kwembe kaba chala basuka mubabidi. Naliwa. Gwe. Nga intia. Numulaba numwe gomba. Chari chikutuseko. Okwagwamba? Iyi. Icyo kiri nomu? Singo wa nobu sobozo watu soa mwetu usako. Haa. Ndaba kubula binende kawo. Sali. Na uliza. Sali. Nsobola okwagwamba mukazi alina akabina. Neze ngo omuntu basagala bakazi. Omanyi okwagwamba kitegeeza? Okwagwamba kitegeeza ati ekintu ekyo singa tewali kiziyiza. Oba singa oba olina obusobozi. Wali badde kyobeera oba kyotuukako oba kyofuna. Nedda siwe chidi. Ati kubuli ya checho. Si checho. Checho. Okwe gomba. Kati kankubuzi. Indako. Kankubuzi. Omuntu asobola okubanga. Ye gomba. Omuntu obomu kadaina senti. Ye nga wali muavu. Nibu omugamba tukuteke. Mubigerebe yo mukadde nakamba haa zenyaga nakusigala we abate yegomba bukadde aba no aba yegomba bukadde yegomba bukadde aba yegomba sente za kola ki ebintu ibiliyo bitabudde abate yegomba bukadde woli aba yegomba sente za alina kati nange checho nango mukazo usobola panga sisobola mwagala nenga negombe kubina ngabotero gego oba ne motoka ya nuwa mutufu nula ba Range Rover Sport Nugamba. Rachi utoku ngamba tugundi. Chi trailer. Rachi Nulaba trailer. Nugamba. Sajja ina trailer. Estufu chiri nti. Singa manti obo ya garaji kuata ajikuwe. Na ye chiba nti. Singa nange katona mbogu sobozi. Trailer yunayekula chi. Nenjifuna. Siye iye. Kumanga obamu waga anti uwoke mbe chitu obo ya gara chitu wala. No. Na ye. Singa nange katona mbogu sobozi. Ukumpo sobozi. Nenjifuna trailer ngeyo. Obo chitegeira. So sigama nti no. Ojoe gombe wako mili sigila. Omutuwe kogo mechitu. Obo chagala. Nzi wenkele chende negombo mchala. Cheza mba mwagade. Na ye. Ulo kumantu waliwe vizi izante. Dini tenzikiza kwe na wachala wa satu. Baba na. Baba tanu. Ngasina usurusi. Nechere kereza. Esonga yonga. Nengamba kamutu. Esonga yonga njikuba. Ulemeji za mudiru. Orunaku waliwa abantu. Abe gomba wachala kumi. Ya burundi nyo. Noru enkele na yogomba wachara mameka. Kumi. Rakubanti chiku sanze gotona tambula kuma wanga ganja ulu. Niyo sobulo gende Rwanda. Newe gomba wanya Rwanda. Novae no genda. E Sudani. Nura wa mkazi nga mutu gafunga muavu nenga njidida.
No gende Dubai, jene konako, nola matenga na baba kolachi, batukula, sali. Bogama tibulichimu walichagade, eru wandawe gombia wakazi makumi ya satu. Katinzele eru na keko baba kazi munana. Nencha ngenda kwe gombe jeshua diru, kwa ngenda tambula. Nenche ne gombie, katima. Wakula kwa kwe gomba. Hati chengkulaga, katimba na hawa koze sachi, mba na hawa teka wa. Ndi chuma. Chiribu echiti. Obandi nkoko. Chiribu echiti. Omanyiti wali yaba saji angabulijia tambula afu na yomu kazi. Jebali watibali. Nenga wae gombe banje. No. Jebali watibali yochoko nzile mwa. Jebali. Jebali. Luwacha afu na bulijaraga. Chekizanti, ye gomba bulijaraga. Ochiteke ndi. Wewe gombe kumi, si kumi tibono soro bafuna. Chovala ganti, singa wanobu sobo zinga, mazima waka ronda walobu sozo ganti bo naba jao, haba soro chikola. Katoli kumula mwagwa chie soba. Anti, gomba don't take you. Dachi kabili malizi. Anu, untabula. Kati kumula mwa. Kati kumula mwa. Che kunye njiri cho chiteke ndi. Chiteke ndi, kumula mwa. Kakati kumula mwa, mwagwa chie soba. Eh. Osinja kumula ni nilu mwa. Chie soba. Obuzibu ya sanga bambi, ilabu ya buzawa singa kwa sanga. Omuntu wafuna sente, chisoko mujira miluzo. Kwesa nyusa. Ebisele bisinga. So nga toru usi, sente tichitegeza kwesa nyusa choka. Sente katundusa zikuusa nyusa na wala. Mpuli da. Katicheso yoroza kucho kwesa nyusa. Ama toba singe cho kwesa nyusa choloza ako. Kwe kufuna bachala meja u. Chitegeza. Kati mumbere yokwesa nyusa na bachala benja wu. Mwemofu nila bambaraya, nofu la bakaza aboku bili, aboku sato na bakuna na aboku tano. Kati umutu wa waso mchala na musoko funa zente. Nena agalo kwesa nyusanga afuna yo mune gwe choji wa gina. Si chiteke nde chobuzi. Hati okami ndu umutu wafuna zente. Chasoko kuroza kwa kwesa nyusa. Yes. Kati umuchala azifunye. Chalo uzeza kwa kwesa nyusa. Wafuna mune guna awe tumunenya. Chengu kami ndi. Abasinga kibaloza ko kuesa nyusa songa to rusiche chibe chitufu ngegere chitufu ndi sente ezo rusika tonda abazi kubadene chigendererwa abantu bagagawala nga sente katonda zimu wadde lwakulabirira abantu apa muli okumpyo baba ino kubanga alabirira bamulekwa olusi baganda be kuba mutasoku mugago mu family chitufu ne katonda sente zaba bamwade mu family si kuesa nyusa wabulo rusa abazi mu wadde asike kuchi kubanne. Nekati olodi okwanti yazi funye nga ye. Tajja kuloza kuchiri oboli yao katona mageza aganizo utagamua. Kuloza ati wanai, muganda wange gundi alikuchi. Yaja kuloza kutandika, kufuga mamoto kagabei, kuchaka za bakazi, nebidala. Tetuga ye katona wazi wadegwe na ye, abazi wadegwe, awa isiriza mugwe, neba nino bakolechi. Kati okolimi labali na ha? Siko lima. Echitufu chenjo gela. Kubabu wakamanti abazi wadde goziwe na abalala. Siku ziba wa. Abazi wadde yazi kuzi sichaya gara. Wechima anga sichi vii. Katika mkuguli li. Omanyiti katunda solo kuwe chintu. Oba katunda endabi ya jatuna chivula ya tutunda tituenka nankana. Nti. Ay walu waba gaga waga genyo abafu na haba naku. Kati kukua wawa. Nange simanyi wengwa. Oli mso ina ina toma njoli. Simanyi jengwa. Oli mugaga. Asili mugaga. Uli munaku jako bula mwe mugaga wa. Uli munaku. Asili munaku. Kitege somanyi wogwa. Ndia wawawo. Wakati kati. Kati olokuba nti oli katonda musitu de tamanya lwacha musitu de. Neka kati ebizibe bisere bisere bitusanga ati katonda wa kusitu na tamanya no tamanya lwacha kusitu de. Ate bisere bisinga makira gaba mabi. Yasongala cho mtu aso kufuna sente nazikoze sabubi na yavuwa lulusi nokudia dala ku zero. Kati Kyeswa chichi kati Kyeswa omuzibu yafuna bambi. Mubukadwe yafunira musente ba mu miyaka ya kati miyaka je mikuru yafunira musente kati nafuna obuzibu bw'okuba nti obwenzi kye kyasoko mujira mbongo mpulira nabavubuka abamu kye kizibu ekyo nti omuvubuka olufuna ku busente obwenzi kisoko kola ki omujira mbongo ebiseera bisinga buli wokwa Kyeswa tetaina mukazi waka abo jesi bade ba girlfriend umyaka ebyo jiba ne girlfriend je myaka Ewane zaya ina boyfriend, ya biti. Eje miyaka tajiba na girlfriend. Ewa chukata na muso mbi. Hey. Oyo msaja teo kuwa inama kakaterede. Aba anano mchala, ngaba kuze no kula. Ati ngatana mo officializing, naso kama girlfriend uwe. Eje miyaka ngatona officializing mkazo woge wubo kwa laji. Eje miyaka jicha enda. Kati eje miyaka ujiba nga jicha ina girlfriend.
Kati ogambe kuchoa bwenzi. Kyeswa abadde ayenda kuwani. Kubakazi ababi. Kubonani abadde mukyala we. Tewali. Kati biki byoyogera? Ati kakati bwe bwenzi. Buti abadde ayenda ku obwenzi si kwa kuwati oyina ko yenda. Bwenzi bwa mirundi ebiri. Obwenzi nga toli mufumbo, n'obwenzi nga oli mufumbo. Bonna buba bwenzi. Tebulina njawulo nti kakati ono abata yenze, simanyi waliwo abagambo aba anoonya. Oba onoonyaki? Agenda anoonya. Ng'ogezesa ki? Kakati ye yayenda mu bwenzi obw'okuba nti yali talina mukyala wankalakalira azungirako n'azungirako oli. Obwebuzibu bwa businga bwe tusanga. Kati ebiseera ebisinga. Obonako bakweroboza. Otera okweroboza. Tugende maso ku nsonga za Kyeswa. Otera okweroboza. Tugende maso ku nsonga za Kyeswa. Kati bambi, by the way, ebiseera ebisinga abavubuka oba abasajja. Wakati tujja kwogera ku Kyeswa yekka. Buli w'oba nga tosazeewo kuwasa oba concentratinga na muntu omu. Ebizibu ng'ebyo bisuubire. Ebiseera ebisinga buli muntu w'obeera nga tonnamukakasa, ng'ate ye abadde asuubira mukakasa, njogera ku ba girlfriend bano bwe mutera okuzonga nabo, nti w'obeera n'omukazi nga tonnamukakasa wabula ng'ate ye esuubiri abadde ayagala omukakasa oba ng'adde alina essuubi njogera mukakasa, ebiseera ebisinga ayinza okufuuka omubbi. Amanya nti ono talina gy'atwala, ammalirako obudde, ammalirako biseera, kati naye n'atandika okuyisawo ddiiru ze. Nze mbatta kesi. Ng'ayagala naye ekizibu ky'alina akikumalireko oba akikumaliremu. Kati gwe n'obeera awo ng'olowooza nti gwe omuzannyisa naye naye ng'akubala akuzannyise kubanga yalaba nga toyina future. Mbadde mmanyi omuntu omutuufu yali kitegedde yali badde amuvinga n'obulamu n'okusinga okufuuka omubi. No. Anti kati obuzibu bwe bujjira bwe buno nti nabo bafuuka bayaye agenda okulaba ng'ate wano alina ky'aggyawo Kyeswa alina etaano gy'amuwobe. Buba bubbi. Anti kyekyo. Yasalawo n'alaba nti kakati ono nnyina mubba. Taina lugendo lwa. Nengoloza buli mukazi mubbi. Abasinga. Ah, ekyo kimenyewo. Anti kubuli abasinga. Abakazi babakyaye nenga ina. Nga ina amanyi password ya simu kati nze kwa example. Nze nakyawa ku mukyala. Nenga amanyi pini yange ya simu. Era nga simu zange zona zona na wozi kata line. Kuwera ko milioni mukaga. Lwaki tiyazijjako? Teri mubbi. Ati kye nkugamba nti buba bubbi nga buli mubbi. Wakabira na bameka. Abaki? Nga tebakubba. Ati kati mubbi. Joba mbulira nze gambe nti abasinga babbi. Wakabira na bameka nga tebakubba. Gwe wakabira na bameka abakubba. Gwe mbulira. Nze. Omala okumbulira. Wakabira na bameka ne bakulekera ebibyo nga tebakubbi. Nakabira na basatu. Gwe wakabira na bameka. Bona. Tetebanzi ba. Gwe wakabira na bameka. Obalina. Gwe wakabira na bameka. Ani. Abakubba. I'm not going to be able to do this. No, nze na concentratinga. Siazunga, mwebe muze muzunga nozungira bawala atano, nolyo ko ofuna mugona awasa. Ekisanzu okugamba fobanga agamba nze. Ire gwe. Abakazi atano sanyo solo beba kana. Ne 10. Inze nga wonda bano bofala bwange. Ate fala belaja, oina kaka pande ka fala. Otonda bantu nze nino mukyalo okunsembera kuba muliro. Okakasa. Tumene mbia fayo wene fayo zotu zivikule. Soko gamba abantu. Ehe. Omuchalo yo. Echira ganti nono yali mubi. Walabe chukura chiyakola echo kubba obo kusika sende mumpale yo. Na yaba tu soko bagaya tili chari wo. Kakati kuchari wo na echitari wo. Sigena kuteka uchange. Ehe. Chiri wakati iwo. Chiche saa kugamba. Chiri wakati iwo. Nani. Sali ngote katonda chicho otamanyi. Naliyo. Chicho otamanyi ngote katonda. Nida naliyo. Chicho otamanyi ngote katonda. Seka wa naliyo. Chicho otamanyi ngote katonda. Nze kati kuchari une chitari wo. Seka wa yasingo kubanga chimanyi. Sali ama zimu okamanyi. Walwe chari wo. Simanyi. Simanyi. Ela chinoche. Omuri rono nubagena kutetana. Chinoche gane yo kamina. Simanyi chari wo. Seka wa yatugamba tewali chari wo. Olina atugamba chari wo. Kakati zisai manji chari wo. Chiri wakati wa seka wana ye. Nekatonda wabwe.
Iyi. Wende Kyeswa atasawa kumanya. Fetu ina katuanda wa fenama mwenu wa mwe. Gukirizamu. Kati jojo. Walua bakirizamu Yesu tikatuanda. Hmm. Iyi walua na bakirizamu tikatuanda aliyomu tazari batazara. Okay. Ikakati buliomu chisinza katuanda wakukula chini. Goma jiniza. Katichini wakati wane katuanda. Ni wakukira. Uli kusonga chini. Njogera kubwenzi. Wako liwa Kyeswa ulo kufuno kusento wwechi kade. Obo wachi. Kyeswa wa mudi zebi wandiko. Senta azeso nyewe oba. Kati. Wezo kwa. Manyi walua biwandike bisinga send. Hmm. Tuweza kuona passport na ID. Nuloza kusend. Hmm. Wabula passport na ID. Fine send ziso ulo bikola. Na ya atewe waba upo spirit evidaba. Biogoso uko kukavaringa. Tuwagina kumilioni tano. Nga passport ya likumituwa na namu nana. Hmm. Ne ID okujifuna wali eri ya 15. Anti biso boka, na hii process joe inzo kubikola, no wetavu wabio. Katuwabango limutambuze, osuwilo kutambula mwiki bii obemu. Odemu process yoku tuwa la witi sato wabanya. Chukagali li jengena mange na kula yoku kadebutano. No kusinga wu. Natu... Kati, tugezo mtu agenda kuche. Aina passport ya ina ndaga mtu kulichimuachi lina. Bamu isa agende mwiki yetia. Odemu kunonya passport ndaga, umaiche chinzo kutuwa. Atu wawano buka debutana, disikabuzi, umaiche wewe wela nwe buka debutana. Mwike mwasa wabiko na nebiguwa. Biliwa, ati tuli kuwecho, tuli kucha sente za agendo filo rebi wandiko. Ati mkubuli la, tuwa ugera ku agency ye chintu, kati uwecheso abata ambula. Hmm. Ada wike mubili ya deyo. Chokambe sudani wetaga passport. No, ndaga mtu sojeta. Sojeta agamuli wamu. Ndaka mteli kwa passport ya soga anti sijeta aga, na hati ndaka mtu ujeta aga. Ochimaji mbunu jinyote kukula akaunti weta aga, ndaka mtu walu yunevi tuwembi ya inokufuna ndaka mtu, ngato ina yunga chikola ngato jirina. Katibisele bisinge biwandi, baitha biwandi kebi mwiki, kwate vulunji, bulio inechi wandi kwa ndaka msima passport, bikwate vulunji, osijeti enda. Eyan, hati yangi. Njiwaga njiwa. Uweza mbu bikwate vulunji. Mbaka njiwa. Tumai na jeni. Nzambabu ya mbikwate vulunji. Bile mkijane mzunga ne mkutuwale mbu. Siku zunga, muna sonyo kwa zeji gambe chungu. Death certificate ujina. Avato? Death certificate. Ujina? Death certificate. Eee. Death certificate. Eee. Yandi, yajajaja yandi. Eeyo. Death. Hmm. Uwono za kunsocha aliko. Atencha na afude. Eee, katiza. Nse kunsocha aliko. Ani agenda. Jiko lideka tona mbao. Eeyo, se jajigo bako. Yeah? Ngogenze, chochi kushua. Take out between 29 and 30. Hey, by the way, ebintu ebyo kufabyo nanze njo bikola. Ensonga za Kyeswa zimaliriza tunzika. Ensonga za Kyeswa, njezibuliza, njezimaliriza. Na imu kuzimaliriza. Nanga zikofi na inga tazikofi. Zimaliriza wait. Kyeswa. Ado wazitandisi. Si Kyeswa yeka. Hey. Wabula bavubuka. Na basajja, wewe nzo gamba vuka basajja nebejamu, basajja bakuze kuze. Mm. Echama zima wofu nye kusente, toba la tino sente ezo za kwesa nyo sana kuenda. Sente ezo katundaba ine chigine urachazi kuwande. Ata chintu kuenda, techina makuru gichikola, techina magoba gichirimu. Bela ni mchala uomu, wewe wido usobozo mwini. Mkasa ni mtufu kukuba sente? Ata ni bubi mtufu. Weluwa matuwa ine. Kada ya ni mtufu atuala sente? No. Mwina endoweza eloza abantu abali eyo nti omuntu simanya waliwo obwenzi obutono simanya waliwo obubbi obutono simanya waliwo omusango omutono sawa jemuli sali obwenzi obutono bwenzi butono omuntu omukazi asobola kugenda okwenda teri musango omutono waliwo sebo omusango sigala musango omuzo bwebuliwa banka bona baba muzo bwenzi obutono bwebuliwa bwebuliwa obwenzi obutono bwebuliwa omukazi asobanga nacho tuka kuchikola. Na lozo mwamiwe, na chisaza mna gamba, sija chikula. Uwa nabubu wa mwenzi, ulida wako zomu. Habata yenze. Uliriza. Uwa mwenzi. Katika mkumuzi. Katika mkumuzi, nida kwa. Haba yese mbeleza o mwenzi. Katisari. Chikula cha mwenzi. Sari. Mwenzo mwenzi kote. Kwekwe gata kuwa musajja, nomu kazi mwenzi. Anya kulimbe, katika mkumuzi. Kwa chocho yugende. Kwa mkumuzi. Kwa mbeleza mwenzi. Kwa mkumuzi, sari. Nesi niyo usidamu wetu kama temwese mbeleza mwenzi. Singo sange simu ya mchara. Singo sange simu ya mchara u. Nga ina amusinge na mga baby I love you. Na mga amba, my darling I love you too.
And one day, njaku ija tuchikole. Oja na mga mkazi kwa tani sopasi ya mbele. Oba mga mkazi kwa ni mwe. Aba yese mbelezo wezi. Uchio kwe, umanyi urochi uchogila kwa kubato manyi. Oba ya chikola kwa bata chikola angako. Ati uliti za. Agande numu. Chiso bono kubwa kwa hoyo, gato mla ya chikola na hii. Numu, rochi mga ne mkazi kwe. Oba wese mbelezo wezi. Wese mbelezo wezi. Dari naaba lala, aso kubanga chitufa chikoze, nengo msajyo, aso dide mtu usawa kundiku. Buba wenzi. Ati mwekana kanoli kubatu usiza. Ati checho chukani. Eh. Wenzo mutono tono. No mutono, tusimaa kusango mutono. Eh. Obubi. Gomacho chitegeza mkazi huo okuenda. Teni ba, chidei na chiberao. Obubi mbiso. Omacho chitegeza. Seka wandeka. Na kumonga mkufu. Obubi mbiso. Obo yeze na kana kato. Obo okozechi, tewali bubi butono, tewali bwenzi butono, tewali musango mutono. Sali. Ulichimu chisigala chinene. Sali, obwenzi wawu kana. Teri chibi chitono, teri chibi chinene. Omukazi wajena noma nyati wa mtu usiza chibu ma danya yenze na hata tu. Ibe vigambo vyo. Nzebe vigambo sibiri msegawa ya vyo. Kale, ina, tumalilize. Ndoze vigambo mbi kutibia kuenda. Tumalilize wocha ina ya katalezi. Tumalilize. Jangan tu tes mana? Kan, saya sekarang mulai sih.